Katugende. Abaagalwa abaana ba Katonda, ekimu ku kye njagala okubakakasa kye kino, buvunaanyizibwa bwaffe okutegeera obunnabbi, buvunaanyizibwa bwaffe okutegeera ekyo ekibuwandiikiddwamu, era buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tukitegeeza n'abalala. Mukama twagala okumwebaza mu ngeri ey'enjawulo okuba nti atukkiriza okuyiga ekigambo kye mu kiseera kino, era twagala okumwebaza kubanga agenda kutuyigiriza. Ekibuuzo ekyabuuziddwa kyabuuzizza ku myaka 2030. Ng'ekibuuzo ekyo kibuuza ngitegeeza ki, era kyakuyiga ki kye tuyinza okujja mu nnaku zino 2030. Bwe nzoogerako eri abo abayizi b'obunnabbi basobola okwanguwa okutegeera kye njogera, naye eri ggwe ayinza okubeera nga tekibadde nnyo kitundu ku ggwe okuyiga obunnabbi, oyinza okwewuunya kikyengezaako okwogerako. Naye kimu ku kye njagala okukakasa kye kino nti ennaku zino 2030 zisangibwa mu kitabo kya Danyeri ssuula ey'omunaana olunyiriro lw'14. Era awo osoma ebigambo Danyeri bye yawulira omutukuvu omu ng'agamba omutukuvu omulala nti birituusa amakya n'amawungeera ennaku 2030 olwo nno awatukuvu ne walyoka walongoosebwa. Ennaku zino 2030 zoogerwako mu Danyeri ssuula ey'omunaana awamu n'ey'omwenda, zikiikirira obunnabbi obusinga obunene mu byafaayo. Era tulaba nga waliwo ensonga ey'amazima lwaki obunnabbi buno bwaweebwa Danyeri, era byonna ebisangibwa mu bunnabbi buno bulimu ebyokuyiga bingi gye tuli, naddala ffe abatuukiddwako enkomerero ez'emirembe. Ennaku zino 2030 zisangibwa mu Danyeri ssuula ey'omunaana olunyiriro lw'14 zitegeeza ki eri ffe abaliwo mu kiseera kino, era okutuukirako obunnabbi buno kitegeeza ki eri ekkanisa? Wuliriza bulungi nnyo tusobole okuyiga ebigambo bino olunaku olwaleero. Newankubadde tugenda kubimaliriza lwaleero lwokka, kigenda kutwetaagisa olunaku olulala okusobola okumaliriza okuyiga kwaffe kwonna mu bujjuvu bwakwo. Kitaffe beera wamu naffe, tulungamye otuyigirize ng'ekisa kyo bwe kiri, bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Mu kitabo kya Kubikkulirwa essuula ey'14 olunyiriri olw'omusanvu waliwo ebigambo bino bye njagala okusoma nga ntandika ekyokuyiga kino olunaku olwaleero. Agamba nti ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti mutye Katonda, mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse, mumusinze eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensula ez'amazzi. Mu kitabo kya Kubikkulirwa essuula y'14 olw'omusanvu lwenva okusoma, obubaka buno obw'abamalayika abasatu bulaga nti ensi yeetegekere ekiseera eky'omusango. Mutye Katonda, mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango gwe kituuse. Kino kitegeeza nti obubaka bwe tuvunaanyizibwa okubuulira ng'ekkanisa eyasigalawo ey'ekiseera eky'enkomerero kwe kuyita abantu okutya Katonda, kwe kuyita abantu okumuwa ekitiibwa, kwe kuyita abantu okumusinza, kubanga ekiseera ky'omusango ogw'okusalirwa eri abantu bonna kituuse. Omuntu omu ayinza okwebuuza ekibuuzo, lwaki ntandise na musango? Kubanga obunnabbi buno obw'ennaku 2030 busonga ku musango guno, bumaliriza na kusala musango, kubanga Danyeri essuula ey'omunaana olunyiriro lw'14 lugamba nti birituusa amakya n'amawungeera 2030 olwo awatukuvu ne walyoka walongoosebwa. Ekigambo nti awatukuvu ne walyoka walongoosebwa eri Danyeri
Omuyudaaya yali akimanyi bulungi nti kyali kitegeeza olunaku olw'okutangirira olunaku awatukuvu lwe waalongoosebwanga ekibi kyonna ekya Isirayiri ne kinaazibwa okuva mu watukuvu ne kitikkibwa embuzi ya Azazeeri neefa n'esaanawo n'ekibi ne kiva mu nsiisira emirembe n'emirembe. Olw'ekyo olunnyina bwe lugamba amakya n'amawungeera 2300 awatukuvu ne walongoosebwa, kino kye lutegeeza nti oluvannyuma lw'ennaku 2300 awatukuvu wagenda kulongoosebwa, ekitegeeza nti omusango gugenda kusalirwa. Y'ensonga lwaki tosobola kwawula bino byombi, newankubadde ng'awatukuvu okulongoosebwa n'omusango okusalibwa tujja kukyogerako naye mu maasoko. Olw'ensonga eyo muganda wange ne mwannyinaze, obunnabbi buno kikulu nnyo okubutegeera bwe kiba nga bukwatagana n'obubaka bwa malayika abasatu, obubaka ffe abakristaayo abadiventisti bwe tuvunaanyizibwa okubuulira, kale kiba kikulu nnyo bwe tutegeera amakulu gaabwo naki kye bwali busongako. Entandikwa essuula ey'omunaana, kubanga mwe musangibwa olunyiiru, etandika ng'eraga nti gwali mwaka gwa 3 ogwa Berusaza okwolesebwa kuno bwe kwabaawo eri Danyeri. Nekitegeeza nti obudde bwali butambulidde ddala nga bali mu bunyage, emyaka gyali gigendedde ddala nga kumpi giri mu myaka 50 n'omusobyo. Emyaka bwe gyagenda gitambula, Danyeri yatandika okweraliikirira. Nga yeeraliikirira ki? Yeeraliikirira Yerusaalemi, kibuga kya Katonda. Nga yeeraliikirira ki? Yeeraliikirira yeekaalu eyazikirizibwa, yakuba takyasinzibwa, ssaddaaka tezikyaweebwayo, bakabona tebakyaweereza. Danyeri ng'omusajja eyali alowooleza mu Katonda okuba ow'eggwanga lyabwe lyokka, yalina okweraliikirira okw'amaanyi, kuba nti ekibuga Yerusaalemi gye baasinzizanga Katonda, ewaatuulanga ekitiibwa kye, obuweereza bwonna obw'abakabona, ssaddaaka ezaaweebwangayo ebibi bwe ne bitangirirwa okuba nti byali tebikyagenda mu maaso era nga tebikyakolebwa. Olw'ekyo Katonda yalina okumuwa ekyokuddamu eri ebibuuzo buno byeyalina eri obulamu bwe, ng'amwolesa obunnabbi buno obuwanvu obw'ennaku 2300. Kiki eŋŋamba mu kino? Obw'ennaku 2300. Essula eno ey'omunaana, Danyeri bwe yali nga yolesebwa obunnabbi buno obuwanvu, Katonda asobole okuddamu ekibuuzo kye kye yalina mu bulamu ekyokuba nti Yerusaalemi kyaggwaawo, ssaddaaka tezikyaweebwayo, obwakabona tebukyaliwo. Katonda okusobola okuddamu ekyo Danyeri kye yali abuuza mu bulamu bwe, yamwolesa ebyo bye tulaba mu ssuula ey'omunaana. Ssuula ey'omunaana eya Danyeri ayolesebwa ensolo ezaakozesebwanga nga ssaddaaka okuwaayo mu kifo ekitukuvu. Ayolesebwa embuzi n'ayolesebwa n'endiga. Lwaki mu ssuula eno obutafaananako na ssuula ndala zonna ez'ekitabo kya Danyeri, Katonda ayolesa Danyeri ng'akozesa ensolo ezaaweebwangayo nga ssaddaaka? Kino kyangu nnyo okwanukula, kubanga essuula ey'omunaana eyogera ddala ku kusinza okwa Katonda ow'amazima, eyanukulira ddala ekibuuzo ekyali mu bulamu bwa Danyeri. Okusinza nga tekukyaliwo, Yerusaalemi kyazikirizibwa, yeekaalu tekyaliwo, kati emyaka giri 5 n'omusobyo, kiki ekigenda mu maaso? Katonda n'ayolesa Danyeri ensolo zennyini z'amanyi ezikozesebwa mu kusaddaaka, okumwolesa obugazi obw'omulimu omunene Katonda gwakola ku lw'olulo lw'Omwana w'Omuntu, si ku lw'Abayudaaya bokka naye ku lw'ensi yonna, si kuyita mu nsolo na musaayi gwayo, naye okuyita mu ssaddaaka ya Yesu Kristo era Masiya. Kiki ekigenda okubaawo eri okusinza n'obwakabona? Kyo Danyeri yali akyebuuza, kubanga emyaka gyali mingi, ate nga kirabika Yerusaalemi kyazikirizibwa, ekirabika nga watakyali ssuubi. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze, essuula eno ey'omunaana
kyeva erimu ensolo ezo z'olaba ezisaddaakibwa obutafaananako na ssuula ndala ezaalimu ensolo endala ezaali zitafaananako ng'ezi naddala ey'okubiri n'essuula ey'omusanvu. Olwekyo mu ssuula ey'omunaana malayika alaga Danyeri ebigenda okubaawo, amulaga obuyinza obw'obufuzi obwali bugenda okwezza Yerusaalemi okusinza awamu ne ssaddaaka. Amulaga endiga eyali ekiikira obwakabaka bwa Medi n'Abaperusi, n'amulaga n'embuzi era ekiikira obwakabaka bwa Buyonaani. Lwaki amulaga ensolo zino zombi? Kubanga mwe mwali omw'okuva obuyinza obwali bugenda okutaataaganya, okusambirira, okuzikiriza n'okuggyirawo ddala ekyo kyonna ekiyitibwa okusinza Katonda. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino mu kitabo kya Danyeri essuula ey'omunaana, osoma olunyiriri olw'omwenda okutuusa ku lw'e11, osangawo akayembe akatono akaakula okuva mu bwakabaka obwa Buyonaani, era Bayibuli yogera ebigambo bino kuko Danyeri essuula 8 olunyiriri olw'omwenda okutuusa ku lw'e11. Ne ndaba tuuse Entebbe agamba bw'ati, musonyiweko Danyeri essuula 8 9 paka 12, agamba nti ne mulimu mwago amayembe, ne muva ejjembe ettono eryafuuka eddene ennyo nga lyokeddwa obukiiko obwa ddyo, nga lyolekedde obukiiko obwa ddyo n'ery'ebuvanjuba n'ery'ensi ey'ekitiibwa, erifuuka eddene n'okutuuka eri eggye ery'omu ggulu n'eby'omu ggulu n'emmunyenye ezimu ne zibisuula wansi ne libisambirira, weewaawo lyekuza lyokka n'okutuuka eri omukulu w'eggye ne limuggyako ekiweebwayo ekyokebwa eky'ennaku zonna n'ekifo ekyawatukuvu we ne kisuulibwa, n'eggye ne liweebwayo eri oyo awamu n'ekiweebwayo ekyokebwa eky'ennaku zonna olw'okwonoona, ne lisuula amazima wansi, ne likola nga bwe lyayagala, ne liraba omukisa. Lwaki nsoma ennyiriri ezo? Nga tunaba kusoma olunyiriri lwa 14 mu ssuula ey'omunaana, Danyeri alagibwa olutalo olugenda okwolekera ensi ey'ekitiibwa ye mwe yali ava, olutalo olwali olw'okukuumira ensi ye mu bunyage okumala ekiseera kiwanvu. Danyeri bw'abanga yali alowooza nti okusinza n'okuddamu okuwaayo ssaddaaka n'obuweereza bw'abakabona nga byali bigenda kubaawo mangu nnyo, asaasirwa nnyo kubanga byali bigenda kweyongera kwonooneka bwonoonesi. Ekintu kino nga kyantiisa. Danyeri yali alowooza ebintu okuba nga byali bigenda kutereera, obunyage buli kumpi kuvaawo, emyaka egyayogerwako nnabbi Yeremiya kirabika gigenda kuggwaayo, tuddeyo mu nsi yaffe, tuddeyo tusinze, tuddeyo tubeere ne Yakuwa. Okwolesebwa kuno kumulaga nti byali bikyali wala. Kino kye yali alabako ekyokubatwala mu bunyage, Yerusaalemi n'ebeera ekifo ekyafuuka amatongo, kyali kituuza. Katonda alaga Danyeri mu bwakabaka obugenda okuyimuka, mulimu obugenda okuyimuka nga buva mu Buyonaani. Obuyonaani bwe bwamala okwefulamu emirundi 4, obumu ku bwakabaka obw'omulundi ogumu ne buyimuka. Buno bwe bwakabaka bwa Ruumi. Era Danyeri alagibwa nga bwali bwakuyimuka busambirire, bulinnyirire obuweereza bwonna obw'ekifo ekitukuvu awamu n'amakulu gaabyo. Kino kyali kyantiisa nnyo eri Danyeri. Kitegeeza si byamangu, tebagenda kuddaayo mu mbeera ya kusinza na kutereeza nga bwe baali. Ebiseera bikyali biwanvu ate kikyali kituuza. Okuweereza Katonda n'okumusinza bikyali nnyirirwa, kikyali kituuza. Embeera egenda kweyongera kwonooneka. Akayembe akatono akakiikirira obwakabaka bwa Ruumi ensomi oba obwa Paapa, obwakabaka buno bwali bwakulinnyirira n'okusambirira kyonna ekiyitibwa okusinza. Obukulu bwa ssaddaaka ya Yesu Kristo bwonna bwali bwakulinnyirirwa, n'obwakabona bwonna bwali bwakusaanyizibwawo.
Danyeri yali alabira kumpi naye nga Katonda alengera wala. Era obwappaapa buno bukiikirwa akayembe akato bwali bwakufuga amawanga gonna butuuke ne kussa eritta abatukuvu ba Katonda mu biseera byabwo. Ebyawandiikibwa bitulaze nti tewali agenda bukuba ku mukono, tewaali yali wakubuziiza, bwali bwakukola kino nga tewali muntu n'omu awaŋŋanze yadde abulemesa okutuukiriza ekiruubirirwa kyabwo. Eri Danyeri ng'Omuyudaaya bino byali byantiisa, okuba nti obwappaapa nga bukiikirwa akayembe akato bwali bwakulwanagana n'okusinza okw'amazima, mwe mulina okukyusa obukulu bwa Ssabbiiti ya Katonda, okubujja ku lunaku olw'omusanvu, okubuteeka ku lunaku olusooka, ng'obuyinza buno oba obufuzi buno bwali bwakugenda mu maaso n'okuggyawo ssaddaaka, kubanga ssaddaaka ya Yesu Kristo yokka yetangirira ebibi. Naye obwappaapa bwali bwakuteekawo enkola etangirira ebibi by'abantu nga tebayise mu ssaddaaka ya Kristo, naye nga bayise mu bisonyiwo n'okusonyiyibwa okw'abantu obuntu. Baali bakuggyawo obwakabona nga Yesu Kristo ye kabona asinga obukulu, ayimirira mu maaso ga Katonda ku lwaffe. Obwo bwali bwakumuggyawo, abantu obuntu bafuuke abakiise baffe mu maaso ga Katonda. Tutandike okusaba essaala nga tetuzisaba mu linnya lya Yesu, naye nga tuzisaba kuyita mu linnya ly'abatukuvu abaafa. Ekyo Katonda yakiraga Danyeri yadde nga kyali kibuzayo emyaka 10 kibeewo. N'amulaga nti Danyeri, by'olowooza temugenda kuddayo mangu mu Yerusaalemi, muddemu musinze Yakuwa, muddemu muzimbe yeekaalu, muddemu mukole obwakabona, olabika tokimanyi bulungi. Ebiseera eby'omu maaso biraga nti obwakabaka bwakuyimuka buzikirize bino byonna, bumalewo okusinza, bumalewo obwakabona, bumalewo ssaddaaka ya Yesu, bulumbire eddala eggulu n'okuyigiriza kwa Katonda okw'amazima. Dasewo ne banyabo, essula ey'omunaana ekyo kyeriko etuyigiriza ffe abaliwo mu mulembe guno ti Setaani mulabe wa kusinza, Setaani mulabe wa bwakabona bwa Yesu, Setaani mulabe wa bulokozi, era okuyita mu maanyi ag'obufuzi ng'agattiddwamu eddiini. Obwappaapa bwakozesebwa Setaani okulwanisa bino byonna, ekyamazima nga tewali abukuba ku mukono nga Bayibuli bw'ewandiika. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze agoberera ebigambo bino, kye njagala nkutegeeze, Danyeri ayingira mu mboozi eri ye bwe nnyinza okugamba. Kubanga bw'otunula mu ssula ey'omunaana olunyiriro lw'13 agamba nti ne ndyoka mpulira omutukuvu ng'ayogera, n'omutukuvu omulala n'agamba oyo eyali ayogedde nti ebikwolesebwa eby'okukiweebwayo ekyokebwa eky'ennaku zonna birituusaawo okubaawo, n'okwonoona okusinza, okuwaayo awatukuvu era n'eggye okusambirirwa n'ebigere. Danyeri awulira abatukuvu nga boogera. Emboozi eno si ye, abatukuvu omu agamba omulala. Ebigambo bye tugamba nti osanga Danyeri teyandibiwulidde. Omu ng'abuuza ekibuuzo, ebintu bino bigenda kukoma wa? Kubanga newankubadde nga naye abikudde okwolesebwa eri Danyeri, naye yeeraliikiridde. Kino nga kigenda kubeera kizibu ekiriwa? Ssaddaaka ey'ekiweebwayo ey'emirembe gyonna naye egenda kuzikirizibwa. Awatukuvu wagenda kusambirirwa, n'eggulu lyennyini awamu n'obulokozi bugenda kulumbibwa. Ebintu bino bigenda kutuusaawa? Obufuzi buno n'obwakabaka buno gamba ebintu bino bigenda kutuuka ddi ku nkomerero? Danyeri n'atega amatu awulire bino byonna ebimulagiddwa bigenda kukoma ddi? Onyero 14 Luganda n'aŋŋamba nti birituusa amakya n'amawungeera 23,000 olwo awatukuvu ne walyoka walongoosebwa. Danyeri ayingira mu mboozi eteriiye. Bw'agiyingiramu awulira abatukuvu nga boogera. Abatukuvu nga boogera bagamba nti ebyo byonna ebigenda okukolebwa bigenda kutwala amakya n'amawungeera. Amakya n'amawungeera kitegeeza lunaku, kubanga mu kitabo kya Lubereberye essuula 1 ojja kusoma ne buba akawungeezi ne buba enkya lunaku lumu, ne buba akawungeezi ne buba enkya lunaku lumu. Amakya n'amawungeera kitegeeza lunaku. Danyeri agenda okuwulira ng'abatukuvu bano boogera nga bagamba nti bino byonna
bigenda kutuusa amakya n'amawungeera 2023 olw'awatukuvu walyoke walongoosebwe. Oluvannyuma lw'okulagibwa amakulu g'okwolesebwa kuno, Daniel alagibwa nga bino ebimwoleseddwa byali bya kiseera kya mu maaso nnyo, byali byakutuukirira nga ne Danyeri yafa dda. Osoma nnyo 2:6 essuula ey'omunaana nti era ebikwoleseddwa ebyamakya n'amawungeera ebibuuliddwa bya mazima, naye gwe bikka ku bikwolesebwa kubanga bya nnaku eziri ewala. Ekitegeeza nti Danyeri n'akitegeera nti si kye kiseera okuddayo ewaabwe okuzzaawo byonna bye baafiirwa bwe baddiwa mu bunyage. Danyeri n'azirika. Wuliriza mboozi eteriiye. Danyeri n'azirika. Danyeri yazirika kubanga kyali tekikkirizika. Era malayika bwe yalaba nga Danyeri azirise n'amulekamu ekiseera kumpi emyaka nga 3, ate n'alyoka akomawo alyoka amunnyonnyole biri ebyamwolesebwa bye yali takyasobola kugumiikiriza. Awo nno bwe tutuukira mu ssuula ey'omwenda, twetaaga okuva ku y'omunaana bwe tuba nga tunaategeera amakulu g'ennaku zino 2023. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino, muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bino, Katonda waffe wa kisa kubanga tatulekere. Nnaku 12 yaziraga Danyeri. Danyeri azimulaga ng'akabonero ak'okuleeta omukisa gy'ali, n'okumuyigiriza, n'okumusomesa, n'okumulaga ekkubo ettuufu ly'agwanidde okutambuliramu. Danyeri n'azirika kubanga kino kyali tekikkirizika. Ekiseera kigenda kuba kiwanvu nnyo okuddayo okuzimba Yerusaalemi mu birowoozo bye nga bye bivugiramu oluvannyuma lw'emyaka nga 3 nga n'obwakabaka bwa Babuloni bwasuulibwa dda, nga kuliko bwakabaka bw'Abameedi n'Abaperusi. Danyeri ng'ayeeyongera okwetegereza ebyo byali byawandiikibwa mu bunnabbi bwa Yeremiya, ayongera okuzuula okulaba ddala ekiseera nga kirabika kiweddeyo. Danyeri yalaba ng'ekiseera kirabika kiweddeyo. Yeremiya bye yawandiika mu ssuula ya 29, osoma mu kitabo kya Yeremiya eri essuula eya 29, osanga Yeremiya nga yawandiika ebigambo ebikulu, ebigambo ebyali biraga nti baali baakumala mu bunyage emyaka 7. Kaakati Danyeri kyalaba olwaleero emyaka gigenda giggwaayo, naye mu kuggwaayo kuno talaba ssuubi. Mu kuggwaayo kuno Danyeri talaba nti waliwo omukisa gwonna ogw'okuwona. Kino nabbi kye yali awulira. Ennaku zigenda ziggwaayo, kirabika Mukama abeerabidde. N'okwolesebwa kwe yafuna emyaka 3 ne giyise nako kwamutiisa, n'alemerwa n'okutegeera obulungi. Yava agwa wansi ne yeegayirira Katonda ku lwa Isirayiri. Bw'onaasoma essuula ey'omwenda, ennyiriri ezisooka nga 18 zirimu kwegayirira kwa Danyeri. Mukama bwe tuba twakusobya tusonyiwe, bwe tuba twakola ekikyamu tudduukirire, totuleka kubula, totuleka kuzikirira, totuleka kusaanawo, twayonoona naye tutwabulira. Ng'ekiseera kirabika kiwanvu. Danyeri alaba tewakyali ssuubi lya kuzzibwawo kwa ggwanga lye. Abaali bw'atyo, malayika n'akomawo. Oli eyamwolesa. Mu lunya olw'20 mu ssuula ey'omwenda okutuusa ku 23 waliwo ebigambo bino. Awo bwe nali njogera era nga nsaba era nga njatula okwonoona kwange n'okwonoona kw'abantu ba Isirayiri era nga ndeeta okwegayirira kwange
maaso ga Mukama Katonda wange olw'olusozi olutukuvu olwa Katonda wange weewaawo bwe nali njogera mu kusaba musajja Gabudyeri bwe nalaba mu ebyo bye nayolesebwa olubereberye n'abuusibwa mangu nankomako nga mu kiseera ekya ssaddaaka ey'akawungeezi n'anjigiriza n'ayogera nange n'aŋŋamba nti gwe Danyeri kaakano ofulumye okugeziwaza mu kutegeera bw'asooka okwegayirira ekiragiro ne kifuluma nange nzize okukubuulira kubanga oli mwagalwa nnyo kale lowooza ebigambo ebyo otegeere bye wayolesebwa. Malayika n'akomawo. Luvannyuma lw'emyaka ng'esatu Danyeri ng'akabiira Yerusaalemi, Danyeri akabiira Isirayiri, obwakabona buweddewo, okusinza kuweddewo, Yerusaalemi kiri matongo, tugenda kukola tutya ng'eggwanga lya Katonda. Malayika kyava abuusibwa n'ajja n'amukomako n'amugamba nti Danyeri kaakati ekindeese nze kugeziwaza kati mu kiseera kino kale kankuweeko ku kifaananyi ekitono kubanga kirabika ennaku 23 ze nayogerako mu kwolesebwa okwasooka tewazitegeera. Kaakati ekindeese kwe kugaziya okumanya kwo, ekindeese kwe kukunnyonnyola ennaku zino 23. Malayika alaga Danyeri nti abantu be baali tebalekeddwa bbali. Katonda abalowoozaako wadde nga baali baayonoona. Era ekyamuleeta okunnyonnyola Danyeri ku bimu ku biri mu nnaku 23 kwe kumulaga nti waali wakyaliyo ekiseera ekyali kikyasigaddeyo eri abantu be. Olw'ekyo okunnyonnyola kuno malayika kwe yali annyonnyola kwali kwa kulondoobamu ekiseera eggwanga lya Danyeri kye baali balina okuddamu okwerwanirira n'okuddamu okulongoosa obulamu bwabwe. Lwaki Danyeri yazirika? Singa ennaku nga ddala zaali 23 literal days, egyo emyaka nga 6.5, Danyeri yali tateeka kuzirika kubanga emyaka 6.5 gyali kumpi nnyo. Actually Danyeri yandisanyuse busanyusi yabamugambye nti ennaku 23 abatukuvu bagenda kulongoosebwa. Danyeri yandibadde asanyuka busanyusi. Naye omanyi ensonga lwaki Danyeri yazirika ng'awulidde nti amakya n'amawungere 23. Ekyamuzirisa Danyeri akimanyi bulungi nti mu lulimi lw'obunnabbi buli lunaku gubeera mwaka. Era bwe yawulira nti ennaku 23 walyoke walongoosebwe ye n'akitegeera mangu nti ayogera ku myaka 23 n'azirika. Olw'ekyo nga tugenda okunnyonnyola amakulu g'emyaka 20 oba g'ennaku 23 tugenda kukozesa kye tuyita day ya principle nti buli lunaku mwaka, buli lunaku mwaka. Eyo kye tuyita day ya principle. Olw'ekyo bwe twogera ku nnaku 23 twogera ku myaka 23 awatukuvu ne walyoka walongoosebwa. Katonda mu bunnabbi kinazze akiraga nti olunaku lutegeeza mwaka. Danyeri malayika n'asalawo amugiremu akatundu kaabwe kubanga yali amanyi nti ebyabwe bikomye. Yali amanyi tebeggwanga lye biweddewo. Yali amanyi tebakyalinayo kiseera kyakweddaabulula. Yali amanyi tewakyaliwo omukisa eri Bayudaaya. Gwate emyaka 23 we giri ggwerako watukuvu walongoosebwe kyekiriba ku ggwanga lyange. Malayika kyava akomawo. Ekimukomyawo kulaga Danyeri mu myaka 23 nammwe mulina mwaka 4. Abayudaaya nammwe mulinamu akaseera kammwe. Toyanguwa mangu kukaaba na kweraliikirira na kulemerwa kulya mmere na kukaaba n'oyaziirana ne weesiba ebibukufu ne weesiiga evvu. No, nammwe mukyalinayo akadde ku nnaku zino. Era mulina ne bye muteekwa okukoleramu. Kyekyakomyawo malayika. Yensonga lwaki mu kunnyonnyolako yannyonnyola kadde ako kokka akaali ak'Abayudaaya. Era yensonga lwaki ku nnaku 23 annyonnyolako emyaka 49 gyokka n'ebyo ebigenda okubeeramu. Yensonga lwaki naffe tugenda kutwala omukisa guno okulaba nti tuyiga ebigambo ebifaananako bwe bityo.
naye nga tunakwogera ku nnaku 23 tulina okujjukira day ya principle nti buli lunaku lutegeeza mwaka. Kino Danyeri yali akimanyi, yensonga lwaki yazirika. Singa yali amanyi nti olunaku lutegeeza lunaku, gyali myaka nga 6 gye gyali gibulayo abatukuvu balongoosebwe, teyandizirise, yandisanyuse busanyusi. N'olwokuba yali akimanyi, bwe yawulira ennaku 23 n'amanya emyaka 23 n'azirika. Kati naawe nga tugenda okuyiga naawe manya bwe twogera ku nnaku tutegeeza mwaka mu bunnabbi. Kino nno kisangibwa ne mu Bayibuli mwekiri ddala. Kubala essula y'e14 onyo lwa 34, kubala essula ya 14 onyo lwa 34, waliwo ebigambo bino bye njagala nkusomere. Kubala 14:34 agamba atya? Agamba ng'omuwendo gw'ennaku bwe gwali ze mwakettere ensi z'ennaku 4 buli lunaku mwaka, bwe munaabangako bwe muti obutali butuukirivu bwammwe gy'emyaka 4, era munaamanyanga bwe nababuulira. Buli lunaku mwaka. Kasita Katonda ayogera olunaku mwaka. Ekyo kirabako mu kubala ennaku 4 ze baamala okuketta ensi z'ennaku 4. Ennaku 4 ze baamala nga baketta ensi gy'emyaka 4 gye baali ab'okumala mu ddungu. Ate kyewuunyisa kiri kimu, si wano wokka, naye katusomeko ne mu Ezeekeri essula ey'okuna onyo olw'omukaaga. Ezeekeri essula ya 4 onyo lwa 6 waliwo ebigambo bino. Agamba era nate bw'oliba ng'omaze ezo, oligalaamira ku lubiriizi lwo olwa ddyo, olyetikka obutali butuukirivu ennyumba ya Yuda, ennaku 40 buli lunaku mwaka bwe nnaabuteekerawo gy'oli. Buli lunaku mwaka. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze, bwe tuba nga tugenda okunnyonnyola n'okwogera ku nteekateeka eno, tugamba nti tugenda kukozesa kituyita day ya principle. Ekibuuzo kibuuzo, ennaku 23 zitegeeza ki? Kakati njagala tukozesa omukisa guno okutandika okunnyonnyola kiki ekyazirimu mu budakiika buno obutali bungi, tumalirize waakiri ekitundu ekisooka olunaku olwaleero. Genda nange mu kitabo kya Danyeri essula ey'omwenda. Danyeri essula ey'omwenda genda nange. Genda nange mu kitabo kya Danyeri essula ey'omwenda. Tugenda kusoma olunyiriri olwa 24 awo tugenda okutandikira. Danyeri essula 9 olunyiriri lwa 24 agamba bw'ati. Agamba nti Sabbiiti 7 ziragiddwa abantu bo n'ekibuga kye ekitukuvu, okukomya okwonoona, okumalawo okusobya, n'okutabaganya olw'obutali butuukirivu, n'okuyingiza obutuukirivu obutaliggwaawo, n'okussa akabonero ku ebyo ebyayolesebwa ne ku ebyo ebyalagirwa, n'okufuka amafuta ku oyo asinga obutukuvu. Katonda bw'asalawo okwolesa Danyeri ebiri mu nnaku 23, malayika Gabulyeri ategeeza Danyeri nti ku kitundu ku myaka 23 Abayudaaya nga be bantu ba Danyeri bafunye omukisa ogutenkanika, balinako wiiki 7. Buli wiiki ebeeramu ennaku 7. Wiiki 7 kitegeeza 7 nga z'ennaku eziri mu wiiki emu. Emirundi 7 z'ennaku 49. Ekitegeeza nti ku myaka 23 Danyeri n'eggwanga lye baali baweereddwako emyaka 49
emyaka 49 ng'ezo zaali zibaweereddwa okusobola okwetukuza, okusobola okuddamu okuzimba Yerusaalemi, okusobola okuddamu okwerongoosa, n'okuddamu okuzimba enkolagana yaabwe ne Katonda. Abayudaaya baali bakyalinayo ekiseera eky'ekisa. Ekyo Danyeri yali takimanyi, ekyo Danyeri yali takitegedde, ekyo Danyeri yali takifunye mu bujjuvu bwakyo. Muganda wange ne mwannyinaze awulira ebigambo bye. Emyaka 49 gyali giweereddwa Abayudaaya bokka. Ku myaka 23 era malayika ekyamuleta kwe kunnyonnyola Danyeri ki ekigenda okubeera mu myaka 49. Mu myaka 49 egyo mwalimu ebintu eby'enjawulo bye tusomera mu Nnyiriro lwa 24. Abayisirayiri okwetukuza, okwerongoosa, saddaaka esinga saddaaka zonna okukolebwa, oyo omutukuvu ennyo okufukibwako amafuta. Basobola bamukolo, muganda wange ne mwannyinaze, abo bonna ebyo Katonda byayogera mu Lunyiriri olwa 24, muganda wange ne mwannyinaze, byali byakubeerawo mu myaka 49 egyali giweereddwa Abayudaaya. Oyo Katonda si wa kisa, oyo Katonda si wa kwagala, oyo Katonda si wa buyinza. Katonda asalawo okwawulako emyaka 49 n'agamba egiweereddwa Abayudaaya. Danyeri yalina okusanyuka, Danyeri yalina okujaguza, Danyeri n'addamuko ku ssuubi, Danyeri n'addamu n'afunako ku mirembe. Nti emyaka 49 gituweereddwa ffe ng'Abayudaaya. Ekigituweesezza kyangu nnyo. Tugiweereddwa kwerongoosa, tugiweereddwa kwetukuza, tugiweereddwa kweza bujja, tugiweereddwa okutabagana ne Katonda waffe, tugiweereddwa okuzimbibwa. Emyaka 49 tugiweereddwa ffe Danyeri n'abantu bange, obulamu bwaffe okutuusibwa okudda obujja awamu n'okunywezebwa. Muganda wange ne mwannyinaze, yensonga lwaki Danyeri, yensonga lwaki musonyoko, yensonga lwaki Danyeri Mukama amwolesa ebigambo bye bino biweereddwayo gye bali beetukuze beerongoose emyaka 49. Kale emyaka 49 egyo malayika ono gy'annyonnyola, gy'agaziya, kubanga interest ya Danyeri irimu egyo gyokka. Ebirala ebinaabaawo mu myaka emirala giri ng'oggyeko 49 egy'Abayudaaya yali wakubitegeeza Yokaana mu kitabo kyakubikkulibwa ng'enjiri etuuse mu baamawanga na biki ebyali ebyokubeerayo. Kaakati ye Danyeri nga bw'ali Omuyudaaya ne mu kutegeera kwe nti Katonda wansi emu yaabwe yokka, kyava asalawo amunnyonnyola eby'Abayudaaya byokka gy'emyaka 49. Kiki ekyali ky'okubeera mu myaka egyo 49? Ekyo nno malayika ono kyabikkula, ekyo nno malayika ono kyalaga, ekyo nno malayika ono kyayolesa Danyeri. Olw'ensonga eyo bw'oba onaategeera amakulu agali mu myaka 23 otandikira mu kumanya emyaka 49 egyayebwa Abayudaaya. Emyaka gino 49 gyatandika ddi? Kubanga Danyeri alagibwa nti emyaka gino 23 minene naye mwe muweereddwako 49 naye gina we gigenda okutandikira ddi. Abayudaaya ne bagenda okutandika ekiseera kyabwe ku myaka gino 23. Danyeri kyava ategeeza bw'ati, omusajja ono singa oba osomye mu kitabo ekya Danyeri essuula ey'omwenda n'osoma Olunyiriri olwa 25 olabawo ebigambo bino. Agamba atya? Agamba olwa 25, kale manya otegeerere ddala nga kasooka ekiragiro kifuluma okuzzaawo okuzimba Yerusaalemi okutuusa kwe yafukibwako amafuta omulangira walibaawo Sabbiiti 7.
walibaawo sabbiiti 62 ekizimbibwa nate n'oluguudo n'olusalosalo newankubadde mu biro ebyokutegana. Era sabbiiti 62 bwe ziriggwawo oyo yafukibwako amafuta n'alyoka azikirizibwa so taliba na kintu, n'abantu ab'omulangira alijja balizikirira ekibuga n'awatukuvu, enkomerero eriba n'amataba, n'okutuusa enkomerero walibaawo entalo okuzisa okwalangirirwa. Olunyi olw'abiri lulaga nti ennaku zino 2023 zaali za kutandika. Ennaku zino 2023 zaali za kutandika ekiragiro we kyaweebwayo okuddamu okuzimba Yerusaalemi. Ekiragiro eky'okuddamu okuzimba Yerusaalemi kyalangirirwa mu mwaka ogwa 457. Omwaka ogwa 457 BC. Ekiragiro ekisembayo ekyalagira Abayudaaya bonna mu mirembe giri egy'Abannekemeya n'abalala 457 BC. Obubaka bwa Perusi nga yebufuga ku mulembe gwa kabaka Aliterugizi. Bw'osoma mu Ezera essula ey'omusanvu olunyiriri olusooka okutuusa ku lw'17 osangawo ekiragiro ekyo nti kasookedde ng'ekiragiro kiyita okuddayo okuzimba Yerusaalemi ennaku zammwe 49 bwe zigenda okutandikira oba emyaka 49 ez'Abayudaaya awo we zitandikira. Mu myaka gino 49 agambye bino bye bigenda okubeerawo. Wagenda kusooka wabeewo sabbiiti 7. Buli sabbiiti, that is a week, erimu ennaku 7. So bw'agamba sabbiiti 7 ategeeza sabbiiti 7 times 7 which is 49 days or 49 years in prophecy. Nti okuva mu mwaka gwa 457 ng'ogattako emyaka 49 waali wakubeerawo okuddayo okutandika okuzimba ekibuga n'emisingi gyakyo okulaba nti ginywezebwa. Era Abayudaaya oluvannyuma lw'emyaka 49 ng'ekiragiro kimaze okuyita waaliyo okuddayo. Kibe kiri bannange, waaliyo okuddayo kuzimba ekibuga kyabwe n'okunyweza ebisenge byakyo n'okubikakasa. Kyo Danyeri yakibagamba ti naye ate oluvannyuma lw'emyaka 49 wagenda kubaawo sabbiiti endala 62. Wagenda kubaawo sabbiiti endala 62. Those are 62 weeks. Olwekyo waddira sabbiiti 62 n'ogattako sabbiiti 7 ofuna sabbiiti 69. Sabbiiti 69 gy'emyaka 483. Nti awo eyafukibwako amafuta n'alyoka ajja omulangira Yesu Kristo. Kitegeeza emyaka gino 49 gyali mu bingi eby'okubeeramu munda. Byatandika mu 457 BC. Ekigendera ddala bw'ogattako emyaka 483 otuuka mu AD 27. AD 27 kubanga ova mu BC n'obala ng'otoolako paka mu AD 27 emyaka 483 Yesu n'abatizibwa mu kiseera kyennyini ekyo ekimu ali myaka 3. Obunabbi buno nga bwali bwa mazima nnyo. Era mu kiseera kyennyini AD 27 Yesu n'abatizibwa. Manyi nti bw'obala otuuka ku AD 26 n'egattamu omwaka gumu kuba ne tulina 0 year. Bwe twava ku BC 1 twagenda ku AD 1. Gw'obala 26 kubanga obaze ne 0. Ne 0 gijjewo kuba tulinayo 0 year. Tulina BC 1 AD 1. So opushingamu omwaka gumu gwandibadde ogwa 0 ne gubeeramu AD 27. Agambye nti oluvannyuma lwe yafukibwako amafuta walibaawo sabbiiti emu. Naye wakati wa sabbiiti
agenda kuwaayo ekiweebwayo. Jjukira Abayudaaya baaweereddwa sabbiiti 7 gy'emyaka 49. Kati emyaka 49 egyo sabbiiti 62 ezaali ez'okuyitawo gy'emyaka 483 kubanga buli sabbiiti erimu emyaka 7. So 69 times 7, that is 483. Kati emyaka egyo bwe gyayitawo mu AD 27 Yesu n'abatizibwa n'afukibwako amafuta. Agambye nti okuva ku wiiki 69 okutuusa ku y'ensanvu wakati waayo yali akuwaayo ekiweebwayo akomye saddaaka zonna. Era mu AD 31 exactly a half kubanga abatizibwa mu AD 27 gatako emyaka 3 n'ekitundu kubanga gye yamala n'abayigirizwa. Emyaka 3 n'ekitundu erevu bwe jaggwako Yesu Kristo n'akomerwa ku musaalaba n'akomya saddaaka n'ateekawo obutuukirivu. Baamufutyanga nga Bayibuli bw'ennyonnyodde ne bamulinnyirira n'afa nga ataliiko babe tekiina mutawaana naye okufa kwe kwali kwakomya saddaaka zonna. Era Yesu bwe yafa wakati mu myaka 7 egyali gisembayo egy'Abayudaaya, Abayudaaya ne baba nga basigazzaayo emyaka 3 n'ekitundu kubanga Yesu yabatizibwa ng'ebula emyaka 7, Abayudaaya emyaka 49 giggweeko. Era mu AD 39 Siteefano n'afulumizibwa mu Yerusaalemi n'akubibwa amayinja ng'akabonero akaali kakakasa nti ekiseera ky'Abayudaaya kyali kimaze okutuuka. Mande ejja awo tugenda okutandika tunnyonnyole awatukuvu okulongoosebwa weewaliwa kubanga emyaka 49 egy'Abayudaaya jaggwako mu AD 34. Bw'obala okuva mu BC 457 ekiragiro ne kyafuluma okuddayo okuzimba Yerusaalemi paka AD 34, AD kitegeeza Anno Domini, Yesu ng'amaze okujja. Emyaka BC bagibalanga basemberera Yesu, AD bagibala kuva ku Yesu nga bambuka. So bw'obala okuva eri ng'ogenda osembera Yesu gy'emyaka 457 n'ogattako 34 ogenda okumaliriza ng'olina emyaka 49. Emyaka 49 bwe gino ne giggwako egy'Abayudaaya nga Siteefano afudde. Muganda wange ne mwannyinaze, Katonda wa kisa n'Abayudaaya yabawa omukisa okwenenya era yabawa omukisa okudda gy'ali. Olwekyo nsaba Mukama akuwe nnyo omukisa. Kibuuzo kigazi nnyo neero tugezezzaako okuddamu ekitundu ekisooka ne ku Mande ejja tugenda kuddamu ekitundu ekyokubiri sobole okumanyira ddala byonna ebikwatagana ku nnaku 2023 naki ekyali mu nnaku ezo nga malayika bwe yazoolesa Danyeri. Saba Mukama akuwe nnyo omukisa ogw'amaanyi.